Nabantu bayolikiria. Kakati oyogubaita computer. Oyo abaza mutwe. Waliwo ina kyamubuuza. Tewali wabuuzawo. Nze computer nkubuuza. Waliwo loleya matoke tata. Etika enkota lukaaga. Naye nga buli ttooke lirike eminwe. Kikumi mu kinaana. Eba etisse eminwe emeka egy'amatooke? Emitwalo kkumi mu kanaana. Tugikubisa tutya? Nanti lukaaga taimu kikumi kinaana. Kikumi kinaana. N'ofuna mmeka? Mitwalo kkumi mu kanaana. Eminwe gy'amatooke egiri ku loole. Wabula ani alina kyabu? Mubuuze. Omunwe gwa kasooli gumu. Omunwe gwa kasooli. Omunwe gwa kasooli gumu. Okuba guliko empeke. Lusanvu abiri. Eminwe. Kakaaga bina. Kuba kuliko empeke mmeka? Miliyoni nnya. Mwemitwalo nkaaga mu kanaana. Tukikubisa tutya ekyo? Nati lusanvu abiri tayimuzi kakaaga bina. Lusanvu abiri tayimuzi kakaaga bina. Olufuna mmeka? Miliyoni nnya. Mwemitwalo nkaaga. Bano be bawuliriza kompyuta. Bannange omusajja oyo Katonda yamuwa bwino era alina ssente akwate amuwe kuba ffe tutandise omuwa wano ssente gakulaba ssente tuzimuwa anoga bunozi era ne ku CBS Medicine serekatera omukyazaako oyo gwe bayita kompyuta bamukyaza ne mu kivulu. Emmotoka ebadduka sipiidi kikumi buli sekendi. Emmotoka ebadduka sipiidi kikumi. Kilomita kikumi buli sekendi. Buli sekendi. Neetambula sekendi emitwalo ebiri. Neetambudde sipiidi mmeka? Kilomita. Kilomita. Kilomita miliyoni bbiri. Kakati kompyuta. Kompyuta. Kompyuta nkubuuza. Oli muganda wange gwegambye aweza emyaka 19 yazaala 9-10. Buli lunaku anywa eccupa za soda 3. Kumakya anywa soda eccupa emu n'emisana eccupa emu kati akanywa eccupa mmeka bukyazaalibwa? Bunaku anywa eccupa 3 eza soda. Emitwalo 11. Ekyupa emitwalo 11 ze akanywa bwabanga emitwalo 11 mukenda mukenda mu bisatu mu ataano mu kitaano akanywa. Tukusibudde ssebo, nze nkusibudde. Ompangudde. Ompangudde. Olina ekibuuzo. Gwemubuuze ku myaka gyo gy'olina kubunda kubanga. Kati gwemubuuze omwaka gwe wazaalibwa. Gwemubuuze ennaku ze waakamala. Sooka omubuuze. Wazaalibwa mwaka ki? Abakazi tebaagala kwogera myaka. Saalongo. Jangu otubu, jangu sebo, Saalongo. Saalongo. Mwende kusee. Saalongo. Mwende. Amazo ndi wachenda. Wachenda. Aha, oli wachenda. Mubuze, ugena mua. Ama nakamaya naku mmeka. Nesa wa mmeka. Naku mutwalo kumbitano mchinana mutano. Zesawe mitwalo abili mwetano mwenye kuminyamu wana. Abanyiga kompyuta.